embeera nga yasobodde okuba ate ng'etambula olunaku lwabadde lwa 6 Gravity taluyinza kulujja mu byafaayo kubanga olunaku olwo lwa ntiisa era bwe lunadda mwezi ogw'omwenda Gravity omutujju yayinza okunyumiza. Gravity omutujju yalina enteekateeka y'ekivvulu embaga ya Amina eya Isima n'Amina. Enteekateeka zonna zaatambula bulungi nnyo, yalanga bulungi nnyo, wabula ebintu byajja ne bitambula mu mbeera gy'ataategeera bulungi. Gravity omutujju ekivvulu kino nga kigenda mu maaso kwaliko ebivvulu bingi nnyo, kwali kya Mickey Wine, Awilo Longomba, waliwo ekivvulu kya Queen Madi. Ekivvulu ekyo kyali ku Zoe Grounds, ekya Mickey Wine kyali ku Jahazi. Kati embeera n'etambula nti Gravity omutujju amaanyi yasinga gateeka ku Mickey Wine era yavaayo nga atandika okunafuya Mickey Wine n'atandika okuvuluga famire ya Bobi Wine, bonna bw'ajja bakubakanywa. Embeera we yatambulira gaba omanyi nti bingi nnyo ebikolebwa nga gwe tomanyi kikiddako. Gravity kyasobola okuba ate ng'akola, waliwo yasookera ddala bajjukira emboozi z'ebusaabala. Yagezaako gamba nti ayagala Busaabala azimbeyo eddwaliro, n'aleeta omusenyu ne seminti n'agutwala ku One Love Beach e Busaabala. Ne beebuuza Gravity ono kikyabala, n'ategeeza nti agenda kuzimba eddwaliro, kumbe yali agezaako kunafuya Bobi Wine mu mbeera eyo. Era okumanya nti Gravity yanafuya nnyo amaanyi g'abantu abajjukira ku ssente, bamubuuzaako ku ssente. Waliwo essente zibaali bawadde abayimbi, ensonga zaali za Federation ababijjukira obulungi. Bobi Wine omukulu ono Gravity n'avaayo n'agamba tekyetaaga kuzimba ddwaliro, batuwe ssente tuvugemu emmotoka. Ekintu kino kyakuba nnyo abantu ewala ne beebuuza ono muyimbi ate abantu abalwala be bajja mu kivvulu kye. Ne yeebuuza Gravity ebintu biri bitya? Yayogera bw'ati: muzimba amalwaliro mubanga abaagaliza abantu olwala, temulina gazimba, mulina okuba n'okukkiriza nti abantu tebalina kulwala. Ntegeere sente bazituwe tuzirye, tuzigulemu amamotoka tunyumirwe. Oba wakanyisa ebigambo bya Principal yani Bobi Wine byagamba ne Principal nga tamumanyi. Kati mu mbeera eyo Gravity abadde nnyo mu mbeera ey'okunafuya, ey'okuzalawa n'okuvuluga. Kati nno omukulu ono bwe yajja n'akwata mu maanyi g'abantu, n'akwata mu masannyalaze Phase e Busaabala yatuukayo omukulu ono. Ndi ku One Love Beach e Busaabala, contribution yange gye nabasuubiza yiyo seminti omusenyu. Just tusaba Principal atuyambe, atuwe 10 ku 10 ku Busaabala. Ye artist asinga ettaka okitegeera, so njagala atuleading by example. Tusobole ozimbawo eddwaliro erisobola ozaalisa abakyala okitegeera. Abakyala b'e Busaabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala ekiruddu. Oyo Gravity omutujju wano n'avaayo n'ategeeza nti omukulu Mickey Wine ekivvulu kyategese ku lunaku lwe lumu. Mickey Wine tagenda funa kali afunira ki? Kali kankumuzi watadde wano Gravity ogenda wa Mickey Wine okoleyo ki? Si butaagala bwe kiri. Si butaagala afune bwe kiri. Mulimu ekintu kyolaba nga kiri beyond nga tusabuzaabuza abantu. Omaze emyaka emeka toli active mu ndongo. Gwe ssebo oyagala abantu basasula ekyebizi bajje ssebo. Yoyo nno Gravity omutujju ekivvulu nga kitandise mu nteekateeka zonna. Bannange Gravity ekivvulu yayimbye nga bw'ayomba, bwe tugenda okutambula mpola nga bw'owulira bw'ayimba nga n'okuyomba kwe kwasinzeemu. Tutandikire wano Gravity. Aya basi Solid Band eyakabanda yabadde ekuba ebivuga. Gravity omutujju nkutegeezezza yayimbye nga bw'ayomba nga bwe yeebaza. Agamba wadde ebivulu byabadde bingi Gravity agamba mwebale kujja.
Aya basi ebimu ku byamulemesezza ate nga addamu okubikola. Gravity kutegeezezza nti ekivulu yakimazeeko ng'ali mu mbeera ya kuyomba kwemulugunya. Yagambye tebajja musobola. Aya basi ya Gravity omutujju ng'ategeeza Mickey Wine bw'anaafuna bana Gravity ajja funa 10. Gravity wuno mukole engalo everybody nenga mwebale kujja sijjalekerawo basi mamwana sijjalekerawo basi emyaka mingi ngakuba lugogo kwejedogo ne mukavuyo akangi mu competition eri Steve nemusalako mu bungi kisisizaamu amaanyi era sobola lekerawo baweereza ate n'olugongo sigenda lekerawo mbasalawa olujja kulowooza ngu kiki ndi kyolidi ate ndijjana ate nkomawo nga ndi muli luyafaya ndi kale ye Gravity omutujju yagambye Lugogo yagikubye kati agenda kudda Nakivubo. Wagenda okudda agamba nti ebivulu byabadde bingi era ebyobufuzi byasaanikidde embeera eyo wano ng'atutegeeza nkutegeezezza yayimbye nga bw'atunnyonnyola nga bw'ayomba. nsiimye ddala mwebale kutangayo mulimu abalwanyi nnyingi nnyo shendereke genda mu maaso propaganda n'abeera propaganda ebyendongo ne babiyingizamu politikisi naye nga jasiti eyebeera fiya jasiti batiitiizi naye ffe tetugenda zikiza ate tweyongedde funa maanyi na kuyiiya tegeera tetuyinza kukkiriza baenemi kutuwangula bisoboka tugenda kubafiirako endongo tugenda kikuba kusa tugenda kwongera ozikola ate next time tulina n'okugendako Nakivubo next year katudde Nakivubo oliyo abamanyi w'amaanyi ne next year wanike fetuwanika zeya buli mwaka tuwane konsati tetugenda kivaako eyo nnono eyebeera nnono tegera kalikana omukono gumugo olibwina mubanga. Aya basi Gravity wadde bamusaba nnyimba za King Saba ayimbiremu ng'ekimala kimala bwe byatuukidde wano nga saawundi Gravity yeekwasizza saawundi wano yatandikidde okuvuluga omukulu gwe bayita Balamu minisita nga omanyi nti saawundi gye bakozesa ya mukulu Balamu kati ate saawundi zino zebasinga okukozesa mu bivulu bya NRM. Kitegeeza ki nga Gravity agivuluze? Kitegeeza emirimu Gravity omukulu Balamu emirimu gye baba bagikubyemu ebituli. Gravity kye yakoze si kirungi. Era siwagira muyimbi mulala kozesa byuma bya Falamu leka mbere nga nzasembye artisti yenna bonna kozesa ebyuma bya Falamu gwamanyi leka ebyuma bya Falamu bisigale nga bikola eri mu kukozesa abali bagundi naye bino ebya konsati gye lyetagisa kasa
aya basi mukulu Gravity yabadde azalawo ebyuma bya balamu ate nga y'omu ku bayimbi abasinga okuyimba ku bivulu by'enaalemu ne weebuuza kikyadde yeekwasa eri bw'ayimbirayo nga tayomba. Omukulu balamu yamutegeezezza nti Gravity olina kwekwasa saawundi olw'ensonga nti si kye kyalemesezza abantu okujja era nga yategedde nti abantu abo bwe bagenda okujja alibadde amuwa na wuufa zino ezaalipo zezaali badde zikola. Ye Gravity yasobodde okuba ate nga ategeeza nkutegeezezza oluyimba lwebadde alonkinga luuluno. Ye Gravity omutujju. Waliwo yategeezaako nti omukulu ono agenda kuwummula Ndongo omwaka oguwedde naye simanyi. Abayimbi bonna bazze banvuma sina mutima mbuye eri Bobi Wine bino mbyogera just wano bwe bati naye mutima gwange njagaliza abantu bonna abamanyi bammanyi abambeera okumpi bammanyi Mungu tasobola kugabirira myaka 10 n'obeerawo n'obeezaawo maama baganda bo baani etagagerako muolidde ndowooza etaga olidde omulemu nange n'abayimbi bala bakole sijja kuba mulungi omu no neetaga mpumulemu sikuwumula kuyimba kyayimbira ddala ddala naye kati nga concert ye launch zino sokenzikakkanemukko bambi mujja kiwulira kimanyi omanya abantu abambyako tomanyi bantu bambyako bangi nolina akulwanisa abantu bakuba ekifaananyi kyembala nekikoyinga vairo balumusajja ayambula sheishaka. Aya omukulu gwe bayita Kabaaya alina obubaka bwobadde Gravity omutujju. Deni n'enkota y'ettooke n'ebigenderako mbimanyi deni bw'obireeta ofukamire wansi ku maviivi ewa principal deni bw'omala okufukamira ewa principal ogende ne mu bantu ku TV buli mukutu gwa leediyo mwetonde ng'ate mwogera mufukamidde wadde oli mu leediyo nga tetukulaba ofukamire wansi ekyo bwe kigaana mugenda kuwulira saagala kuwulira mbu nayimbye akayimba si kaakaseera kano twabagamba dda nga temuwulira kati twagala bafukamidde ng'oyina naki kati abeeryantonde ye Kabaaya ng'ayogera ku nsonga z'omukulu oyo. Ye Gravity omutujju akyatambulira ddala mu nteekateeka ze ez'ebivulu emukono kyatambudde abawagizi babaddeyo agenda Kembala Lyantonde naye yonna agenda kuyitayo mu kibuga Masaka agenda kuba olunaku lwa Sande ku Maria Flow wagenda okuba ate ng'akitambuliza. Gravity ajja mu kibuga Masaka naye ng'alimu okutya kuba yayisa amaloboozi ag'enjawulo ng'agamba Masaka tamanyi lwaki tebamuwagira era n'ategeeza nti baba tebamuwagidde omulundi guno tagenda kuddamu kutegeka kivulu Masaka mpozi nga muleese buleese ebinaaba bivudde ku Maria Flow tujja kuba nga tugakuwa.